omuyimbi amanyikiddwa nga Apas, ng'ono nno amannya ge agaddala ye Alexander Bagonza. Avuddeyo n'agenda ku mikutu gy'egyenjawulo nga muno nno mwe muli ne Facebook, bw'atyo n'alandirira albamu ye empya, era ng'ono asuubizza nti albamu eno egenda kufuluma 1 January omwaka ogujja. Ono nno Apas amalidde eddala ebbanga ddene nga yawummula music, wabula ono nno music gwata ata mpola mpola, era n'akola ne video mpola mpola. Jjukira nti ono producer, muwandiisi, ate ng'era ne comedy amusobola. Y'omu ku abo abayimbi abakuuma sikasite, era ng'ono mwetegefu nnyo okuddamu okuwa Bannayuganda abadde balumwa ennyonta nga babyesimba omuziki gwe okubawa ku music omupya mu 1 January, era nga albamu eno empya yagituumye Bagonza. Era ng'ono nno yagenze okulangirira albamu eno nga yakamaliriza okukuza birthday ey'emyaka egisukka 3 okudda waggulu. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lw'oteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.